Akatambi k'omumbejja akafulumye finally kaakano, embeera yo bw'eti bw'eri, kiki ekituufu ekigenda maaso wano we tuli ye Katikkiro, bamulabudde mukwano gwange, bannange kiki kye bazaako wano we tuli, wabula Salvador bamuyingidde ebibino ebyadde nnubowa si birungi obufere wano we tutuuse. Mukwano gwange Junior wono awaana omugagga, mukwano gwange bibino ye Lunabe akyakoze eddiini abatodde ebyama, lwaki yamukubira essimu byonna mbirina agasinzeeko wano gona. Oliko Efraina Habi Yuji dia wange kansentoli fine subscribing at another notification bell jiseko video zijijoli. Mwabudenga habuli jo tutandi kidewo butelevu ne Salvador Idrinji comedian munage. Omwana abana tebatudde bulijjo kimulumya omutwe asazeewo akipostinge agambe kaakati banaye Daffin Frank Stock nga mukyala mulungi obali Salvador lyamulimba bannanga akantu kata kugata musaana mu bufunze asi bigambo byange okusinziira ku post bannaye temutudde musula emitwe gyefumba naye ngaawe tuli ku saidi ezeyo Hajja Meo Kakoma, Hajja Lomba Dua, aliwaso genda beri nga tezo ula mbuna dua, enamba yeko screen wili, mukubireko omwebuzeko, Hajja kulombira dua ati bibere nga biterida. Banafe, aba nishrest touch, bali banda, edi omugole, gogo basingo kwa taga kumvili makeup omluje, bakubireko nawe, obere nga oyambibwa, enamba ku screen wili wembanga, nkuzeko eno, unako orugulo, munange, mama, omwami ndawu, bwe yateekeddwa mu nnyumba ye ey'olubeera. Jukirana okutegeeza nti munange yafaanana ku ntono nnyo emabega, tusaba Mukama omwoyo gwe aguwe ekyomulo eky'emirembe ne famiri agigumye okutwaliza. Awamusonga te bwe nkuvuga nkujjuko eyo munange yiye Pulezidenti Museveni akyalwanisa okufa bufi ensonga y'enguzi era nga balina retreat mwe babadde naye ng'omulamwa omukulu gwabadde gwa nguzi era nga bw'owulira abantu bapolitician nga bongera okukwatibwa ku nsonga y'enguzi mukwano teweewuunya ensonga yiye bagiri bubi nnyo ku saidi. Ezeno kaatu abe kiki ate kibaza kujjukira balina be bakwata era bakyatemeza mabega wa mitayimbwa kugambye awe tuli ku saidi. Ezensonga te bwe nkuvuga nkujjuko eyo butelevu nyina kubeera nga ate nkuzeeko ew'omukulu ei mama Jonah Masolo Queen Bad Black munange yalinga isamo kimswaga eggali bubi nnyo left right sente kisookera ddala mwana bwamumujjako bwamumuddiza munange kimswaga ono ayina byatangaza era nga mama Jonah kyagamba kituufu nti munange omwana holiday jack de ddaka agenda kubeerawo aba kimswaga omwami ono wuno agamba naye amusabye bambi lekerawo vuma lekerawo okumpisa mu eggaali wuno kati ninnyo ate tubiri nga tuyongere mukwano gwange mugasinzeeko wano. Black Yanson babambi era twala omukisa guno okumwebaza era omwana tuwuliziganya era ngina kubeera naye mu holiday era Black yebale nnyo omukuma mu mbeera eyo gyalimu. Myaka nga munaana aba musanvu. Yes, of course, nali so emotional. So when she amuleka, she has grown. Na yake nyine relationship na yeye nange jebade teriwo, but the good thing amanyize tatawe so ne twesubiza betwesubiza besaza kuogera na camera nje naye nje naye, so I'm looking forward to fulfilling every bit of it. Yeah. Anybody Black amukwatagana? Yeah, tukwatagana mukwano gwanyu. Even before yali mukwano gwanyu ne just kuba yali yanyigira nga yangu binabina bi so nenga mukwano gwanyu era tuogera era to meeting but strictly as a friend, nothing more than that. Ekito kisoboka Bad Black ayagala nnyo bawe nange kenyini nyini ndi mu relationship naye katika tukuze bukuza abo baana betulina. Kati emikolo jadi inshallah next year. Onamuita of course we yampani advise nti webale nyo byonna byokola kazi mulungi kazi ne tudamu kumpisa mu gali nkwega ilita bikebe bikome bijja kuddamu
kubera uga nsubi. Kitufu chiri inti chitonde bad black o malako na chomu ina kutesa. Na yenga buwatio kimswaga wasodo kubera nga ategeza kusaidi. Eze yu songate buwe nkuvuga nkuzeko ino mnange. Olo zabanu bana atuka kunzikiriziganya. Olo zabanu atuka kunzikiriziganya. Kubanga baba katso ketu ulire full figure. Buwa gambi dua. Jukila junior yetonzo msajanga yetonze aga kabye. Aga imonde kenze. Mwana nga chonachi ati denze na weteri amanyi. Olo zambu gobeto ni lambu novichi. Na kangubi katini nyo agama. Ate tubirenga tuyongira yo moga sinzeko uwana. You are my sister, yes, but sina kwa galabu limu kwa ya gadi. Ah, mganti kwa chobo manyo mtu kubu zako inokilizo mtu kubu zeko. Kuchi. Ebya dala. Mbu za kuchi. Kuchi. Kubu za kuchi. Mbu kwa enemies la fenze. Mulabe wanga bera mwana. Let me tell you something kwa mkazi mkwe. Tuonji ya kuwaya. Mulabe wanga. Sigara mulabe wanga. Omwana afuma vina kwa ngambu ambu za kuchi. Ngabu jasa wakini mamu interviews na avu. What do you mean? Auntie, you do. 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 The money in the Mukuruwa, no cooper it is. No, serious. Selena, money, you are made. Chitofu, I may have also want them to check that of them Kalagana. And with your mother, I've been eager of your own. I'm going to come to you. Talking is a woman, I'm going to be another thing. You are my mother. Think what is it? Nazo wanakuuga na kulia chenyange. Chitufu, nene usanga bangalo kubu zako. Baso kebe buzi ya kenjani balima bambu zako. Kutuwa kebe alie, au nyakama. Ye, na ye nakangubyo kusonyo wakumusumbu wa muko. Chokaya tuwa mlaba wano yavuma angabantu. Yavuma kwa Catherine kusasi, laboba utewela bide. Na mwetondi langa mtuwa ale mkomila. Na mwetondi la, na atuka na ukufuka mila. Catherine na msonyo. Na ye, banda ye full figure tasonyo. Oh, abani angaba mwega idida, na ya sigala abiza. Kato nge tuwabe ate echevayo, ni ingabu nkuvuga ate nkuzeko eno. Muna angaba nwa blogger, abani, abani wako sa media. Bagia maso nga basabula abantu muna ingato. Mani go sabula muna imuko bitia. Omwami ono chibedi, omugaga Juliet Zawede ya musiba kubela nga muna ange ayuno neri nyalie. Mfume nchane gulo muna ange na muteka ayuna inu alude yue miezi. Iranga muna ange buyazi wana muyuganda. Na sala umunange bagende mukoti ate abiringa musonyi wana yenga kumbe chamale mnirunji junior mukaga ya mula biyeko bie bia simanya bichi doni tonyumia simanya doni bichi tamo manye kaka chatanisa kumugaga katini tugende zawe danirida nza ya tuse kukoti dabade sama tengende ntie Juliet baned umukazanyi baned zawed na mutunu idenga is this Julie. Era, kati wetu afurumia koti, we went together. Kuserena echigo, jetu bade we had lunch. Netu nyumiamu, erolu seke neruka haba. Banangi, sagara muntu wachu usamu gaga kusaa weno. Atene echibaba gaga chisuse. Abantu abatubira haba gaga na mwemwedeko. Ogenda okulira Juliet Johnny yakuba oluseke wa Juliet Zawed gweche kibachi kuleta bane buli omwasigazo omugagga gwaina tetwagala kwetomerera mu lukubo inze ndi timu Juliet era siva wa Juliet Zawed kati damu abali ewa Donizela mubereyo sagala muntu kusala kuva wa Donizela atode wa Juliet Zawede banange buli omwabere ku mugagga we ere ncha nyenda mu party ya mpise engo ya zinguli de chai phone ya chimpa de
Nampa nenkalu. Hey, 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 hey. Nze junior, omulimo gwange kuwana bagagga. Elamba, nze junior omulimo gwange kuwana bagagga. Kati Juliet zaweda ndete iPhone. Angulide ngato. Angulide perfume, ampadde nkalu. Banange tetwagala kwenyiga ku mugagga. Mutulekere omugagga waffe. Nze neze Juliet zaweda miezi ena. Nga tuogera mukamama otukaddi so banange bye kitonde junior ole mwana nga otuli ku side eze yosonga te bwe kuvuga nkujiko iyo munange ngo mwami din lubo wa server ashale meje ku mwami asinyonyi jukira abantu batanse dano kubanja wali abamwa babanja 1.7 billion nga batanso zibanja omkulu Joel Senyonyi mbono Joel Senyonyi ye omusango lwagu kwa saba lawyer nabagamba mukole ekiddako yes bagenda kubera nga afacinga amateeka naye nga munange waliwo agamba nti oyo si mufere mubi jukira waliwo somero yali yesimbyemu ku revisi yagoba byaggwera wawe bamusibaako ono wuna mukwakatini nnyo kapati kano katini weri achakola ku NTV songa ate maso wali ate ne gundi ono ani luna bowaffe teyamukubiraku amasimba beeko gwe baba katsoke wano katini tugende mumanyi dini mumanyi nnyo ekisooka kino kanchi kugambe dini mufere eh dini ekisooka anti ombuze ekibuzo ono wachano anti dini yasooka yalinga kwen TV dini yalinga kwen TV yakoze sa platform yokubanga ali kwen TV nafera abantu because yatuka kechisera na ganda yatwala abantu wa ebulaya mufere yenna omuntu inanga mufere ngakole ebintu ebitali bitufu ayagala nyako lagana ne government lwansonga amanyi police egena mukola ki government ebya mu bikirira ejja mu bikirira gwenda mwengamba abafere bonna oyagala mbogere abali na mu government abali abali mu nga si papa yali mu fere karatia kolaga ne government kati yes si papa bi yakola kankubuza ekibuzo si papa yatambulanga ne mundu ngamba yo omuntu nga toli mu tokwatagana aba government gosotambula ne mundu ato olaba kusanga busanza na kyambalo kifana olaba na kugambye bwe bitu bye biri ku side ezeyo boba lawyer bagamba balinda bulinzi sawa abirenga aitibwa mukoti na yenga bwe mbanga ate tuchalie yo kugambye runa be lio pazo agambye abana Uganda gwanga lyayo noneka nti walobola babakiriza bino bya 1.7 billion oyo guy yankubira kesi mu kyenna mukola na movuma mbunga ina byayagala bayiseewo mbo bino investigative journalism post yafana gana ko bweto gyakoze ti mu yaye mu fero oyo gwolaba munaye kye yamukola bwe yamukubira simu banange dene bamutenda bufere abasinga obungi naye nga munange yeliro bwati wasoda kubira nga ategeza yo paso nkyamulina atendo omupire ndiba preza mu 7 ya saula nkatambude ngambye why not kanka kulageko ate tubire nga tuyungireyo omwana ono Timuzei yagena nachange ndiba awantu awo ngama muzei preze Museveni sokola bino katide tugende preze Museveni yali asamba kapira sebo mbunga tebamusala mbunga basala bagweri bokka nakuba golo kipa na abayo neyingira kati Museveni akubeko neba nange singa naguli munandi kubyajja mwami endobo namala ku kitanda emiyeze ejo esasi libeera wao kyemba atu machituba de muzanyo waba muzanyo Ochimanyi yajja kuba golo nga goalkeeper avayo golo neyingira era ngo Abitex yabigamba ba Andrew Benon kibuka nti omukulu bw'abasala mugwe ine bambi muzeyi yeyagalira mupiru ogwo yasala ekisawe kiramba na ateba omanyi no nga tadduka ochimanyi yasala asala abantu okutuuka ku golo aidu kwa yanywa amazzi lita nga munana Neka bata banange teribu kulu butaveri katonda omukulu mbuya sambo mupire kisawe chonna na kisala na ateba Abitexi yabirimu ako abe bana Ejo kabata sikiraba omwana lona be bwati wasado kubiranga ategeza ku side Ezeyo maso wali nchamu ina rocha asula mumotoka. Na ye kubulide. Juki ya shigambi wanti ya gambi ne acting ya gena mwingi. Kakati, abantu wagamba nti asula mumotoka.
ensonga lwaki asula mu motoka ajina mu maaso awo katusoke tuyite wano munange abantu bagamba enough is enough. Katikkiro Charles Peter Mayiga va mu kuvvoola omwami Kyagulanyi yeefe Abaganda tujja kuyingira muganda wange. Omwami baabano babadde mu lukungaana ne bamutegeeza akikomye alekera awo lwaki abeera ng'ayingira omwami Kyagulanyi buli ssaawa mu speech z'akola mukwano mbu bw'anaamuyingira bajja muyingira ye buli awagira dikiteeta buli abaana abo katusooke tuwulire kye bamutegeezezza kattini tugende ate mu katambi k'omumbejja mu maaso awo then maaso wali nkomewo ne lunabe katusooke wano. Katikkiro mulonde ate si asuuseewo essaawa yonna bateekawo katikkiro mulonde bateekaffe abanoonya mukama wa bukyamaanyi waabwe bamuyako obuki Mayiga mukwano gwange naye ssebo nyabo omukiise ne jjajja mumugamba asale ku sipiidi eyitiridde ebigambo byonna ebikutula mu buganda bituluma ffe tutwala kumuddamu nesobola okumuddamu kubanga olwaleero nawulidde sekamulera amawulire bayagalagana abaami b'emiruka alina omusajja gwe yayise yagereganyiza ku nsu eziriibwa n'obugalamatu Kyagulanyi gwe yabadde ayita akaggalamatu naye bw'agamba Kyagulanyi kaggalamatu kitegeeza kubanga twenna ebaluwa mu Kyagulanyi ayinza okuba nga akusinga ng'oddeeko jjajja Mugema musajja mugagga kati asoma mateeka kuba Mayiga kyadaasiza Kyagulanyi ku mateeka naye Kyagulanyi naye agenda gamala Kyagulanyi ayina kyasiza Mayiga Mayiga ayinza okuba nga tafuwanga ku njaga so ate Kyagulanyi Kyagulanyi ayinza okuba katikkiro ekifo ekyayinza okukibeeramu Kyagulanyi ayina kyakyasinga Mayiga Mayiga tayinza kukola kaziina n'ayimbira bannayuganda nga abasomesa Kyagulanyi akikoze kwenyani akuikiingeko bana bagenda muwalamba muwalampi tujja kumuwalamba kubanga Kyagulanyi alukaluka abantu olyamu akoyingira kwakoyingiza mmengo taina kyanoonya kyafuna olya anoonya kufuna yo wati yagaga Kyagulanyi kugalamatu fenna abantubeera kugalamatu nimbye musinga Kyagulanyi mmwe kakati bwoba onoonya byabufuzi Kyagulanyi alina majority bokugalamatu tuli bangi ebigambo ebigenda okuva kuva mu Buganda bayinza okuba nga bangi beegewanyisa ekintu nga bakyagala nnyo omwana n'abakuba busu bakize nti bakola ki gambye bamutegeezezza baakumuyingira bw'aba ayingira omukulu Kyagulanyi abaffe awe tuli ku saidi ezo ensonga ate bwe mba nga nkuzizaako ate eno munnange nga abantu baali boogera ku bambejja lwaki basirise n'abalangira maama nabagereka aliwa ku nsonga za Kabaka munnange waliwo akatambi ke baatadde oba ke baasaze nga kalaga nti omumbejja yabadde ayogerako embeera Kabaka mwali sooka okawulire naye nga ndyoke nkuwulire ate ekituufu ekiriwo tugende ewaali Lupazo Lunabe dear wange. Nina essanyu okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali alamula Obuganda. Nsanyusa okubalaba nga muzze ku butaka bwaffe okutiika n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwammwe nga muyita mu nkola eya luwalo lwaffe. Mbakubiriza okuwagira enteekateeka zonna gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka zebatuusaako kubanga mmwe bannannyinizo era mujja kuziganyulwamu nga muzeenyigiddemu. Mbakubiriza era okukolera awamu tusobole okugatta obusobozi bwa buli omu bw'alina lwe tunaasobola okuzza Buganda ku ntikko. Mbasaba mwongere okusabira n'okunywerera Kabaka wammwe kuba Katonda gwe yatuwa okutukulembera. Mbeebaza oluwalo lwe muleese olwaleero oluweredde ddala mwebale nnyo mwebalire ddala. Nyongera okubeebaza okuwagira emirimu n'enteekateeka zonna ez'Obwakabaka n'okubakubiriza nti mweyongere mu maaso. Twebaza Katikkiro ne kabineeti ye olw'emirimu gyabwe n'obuwulize n'okwagala eri Ssaabasajja Kabaka.
okusinzira ku boha ebigambo ebyo ombo omumbeja yabadde ayogera ku current situation naye nga ne jabambi akatambia ku kakadde bakasaze mu speech enkade omumbeja nasolo gye yali awa abantu gye yali ayitiddwa nga akiikiridde Ssaabasajja Kabaka awe tuli ku saidi ezeyosonga te bwe nkuzzaako eno lunnabe lwaki asula mu mmotoka lunnabe naye banaye omwana ono tuula kakkana owulirize lyopasa lunnabe katine ate tubere nga atoyongere mukwano gwange mugasinzeeko wano atagulanga ku mmotoka kino toyinza kitegeera kabata emmotoka mpya ewunya bulungi sisobola kwebaka mu nnyumba Ay, kasajja gwanda. Karibu mbura kawo muri munyumbu lota bajibbi. Kugwe ko gisulire budda. Kwanda pazi. Emuke ntimanyi. Yoto manyi mu. Kugwe gisulira mutta. Njisulamu era engoye mwingi ziriwa moto kamwesula kano kalina chakwe kumisa utamla ne kondo mzo msaja ye nasebo jamani utamla ne kondo deri deti na akasenya busenya bubiri bwaki akamunga ndidde ebijanjaalo akalala nga ndidde nyama buli kimu kirina akasenya kaakyo esebo nsula muno kabaata ekituufu sikyebaka sirina nsonga lwaki nneebaka omwavu webaka ki era omwavu ojjawo obumalirivu ddala obuyingira mu nyumba ya Land Road ssaawa 12 omwavu tolina kwebaka kati omwavu lwaki teyebaka omwavu tafuna tulo musajja mukulu ate omwavu ojjawo otulo mbuulirawo ojja otulo mpaye nsonga emu omwavu lwaki oba weewaka n'owanika ebigere omwavu akola nnyo omwavu atuuyana kitegedde omwavu akola nnyo omwavu atuuyana kati so omwavu alina okubeerawo ssebo anti kabaata njagala okugamba ebigambo bino bw'obeera omwavu olina okufuga ennyo obwavu kati ffe abaavu wano mu Kampala kabaata twajja kupakasa sirina nsonga lwaki nneebaka mu nyumba ya Land Road ssaawa 12 lwaki ndaba amawulire gntv watandika ddi okulaba amawulire gntv omwavu mu nyumba etaliiyo Abachala nabami kambanjulire hajame okakoma alombadwa hajogena moja wakiso enamba eri nonti musanvu musanvu tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvu boso situka nogenda ewakiso naluvule obelenga munange otereza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kutereza obulamu mungeri ki wekwate Haji Amiel Kakoma akulombere dua yoka atebeberenga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.